Ono ye namukadde kaungayire Margaret ngaweze egy'obukulu nkaaga ne muzzukulu we Kisakye Tracy ow'emyaka 9. Bano BBS Terefayine basanze ku kyalo Lusenke mu muluka gwa Tweyanze mu ggombola y'e Katikamu mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Bulemeezi. Omwana ono Tracy Kisakye nga bw'omulaba bwe yazaalibwa, wabula olw'obulemu bw'alina kizibu kyakukkiriza nti aweza emyaka 9 singa baba tebakikugambye nti gy'alina. Nyina wa Tracy gwe tutegeddeko limulyoka erya Ruth oluvannyuma lw'okukizuula nti omwana gw'azadde afaanana bw'ati, yasibamu ebyanguwa n'alaba eri ewaabwe olw'obuvunaanyizibwa obw'okulabirira n'abulekera bba Sam Safari. Yamusuulawo n'amusuulira bba n'abituka n'agenda. Kaakati bba n'abeera n'omwana gy'aba ali wonna ng'akola ng'ali wamu n'omwana. Omwana ono beera amusuulawo. Ebigambo bino bitubuuliddwa jjajja wa Kisakye Kaungayire Margaret. Kyokka omukadde ono agamba ne mutabani we Sam Safari taata wa Kisakye yakoowa okutuukiriza obuvunaanyizibwa ku muwala we. Kati atuuka waagira ki? Waalemererwa. Omwana n'amuleeta. Namukadde Kaungayire agamba nti embeera gy'ayitamu okulabirira muzzukulu we nzibu ddala kubanga aboola emmere bye yeetaaga okulya bya bbeeyi ate nga naye talina nsimbi. Ono agamba nti singa afuna abazira kisa oba abalabirira abaana ne bamutwala kubanga takyamusobola ng'amuzitoowerera okumusitula nga kino kyamuviirako n'okulwala emisuwa gy'emikono. Nange mpulira sikyabisobola. Jjajjaawe agamba nti embeera eno naye agikooye lwakuba azaala ekibya kiwongerera ng'agezaako okumufunira abakozi wabula buli gwafuna tabandala w'olw'embeera. Akulaakulako katono ng'awulira omwana amumenya, ng'awulira omwana azitowa ng'agenda agamba nti. Ate ye Nakirunda Susan nga naye tumusanze ku kyalo ky'ekimu ekya Lusenke yazaala omwana nga tawulira ate ng'aliko n'obulemu ku mubiri gwe. Ono agamba nti okulabirira omwana ono kya bbeeyi kubanga yeetaaga emiggo oba akagaali kyokka nga naye ensimbi ezibigula zimwekubya mpi. Taagala kwambala okusimba nja mumwambaza bwampaka. Oba akagaali, okufuna omuggo oba akagaali. Kansala w'abaliko obulemu ku lukiiko lw'eggombola y'e Katikamu South, Jalia Nakaddu Mukasa, agamba nga Uganda yeegasse ku nsi yonna okuzza olunaku lw'abaliko obulemu. Ensi esaanidde etegeere nti tebakyafuna buyambi bw'abaliko obulemu ng'omuzadde y'alina okwerabirira omwana we newankubadde nga si byangu. Asabye gavumenti okwongera okuvujjirira ebitongole byayo ebivunaanyizibwa ku baliko obulemu era ategeezezza nti okunyoomebwa n'okuvoolebwa bikyali bingi mu bantu abaliko obulemu. Naye tuwandiisa ebibiina byaffe ne tubitwala mu ofiisi ne batuzannyaka mu bbiri. Ogenda okwetoolola nga n'omwaka guweddeko, emyaka ebiri gye baakuwa nga giweddeko ne ssente z'oyonoonya okuwandiisa ebiwandiiko. Omwogezi w'ekitongole ky'obwannakyewa Kimudogo Disabled Children Foundation, Joel Mendez, agamba nti omuwendo gw'abaliko obulemu mu Katikamu gweyongera buli lukya era ng'obuyambi bwe bafuna babujja mu bantu newankubadde ng'abasinga tebaagala kuwaayo. Avumiridde n'ekyabamu ku bazadde abazaala abaana abaliko obulemu ne babalaba ng'ekikolimo ne batuuka n'okubakweka. Bagamba abo baagenda mu masabo abo balogo basamize omwana baamuwongayo. W'olabira bino ng'ebibala ebyakasembayo biraga nti abantu abaliko obulemu mu Uganda bakola 15% ku buli 10. Stella Nandawula Sendagire ne Shafik Galiwango, BBS Terefayina, Gamboze.